Musimi mtia bana Uganda batu labano ku Nekoz TV amanyanze original benja iranga butelevo nakulwa lero nyingidone mbozi ekwatagana ku musumba wabantu omusumba wabana Uganda musajja wa Katonda amanya amanyikidwanga Aloysius Bugingo. Yes, omukumu ono Pastor Bugingo bubato namu manya gwali eyo nga gwe mulundi ogusosokola aka video omukulu ono musumba iranga musajja mulokole nnyo oba gwenzo okuyita bona again at the same time nga musajja mukozi mulungi owa business the same time eranga director wa Salt Media aina church emakerera awo mu kikoni eranga ye mukulembeze wa church eno baye nanyini church eno yitibwa House of Prayer Ministries International onako lwalero atefe abanekoz TV tuvuddeyo nga twagala ate tubenga tuyozayoza omukulu Aloysius Bugingo okuba nti ate ye aweza oba agenda kuweza emyaka ana mu munana ejobukulu omukulu ono yazali wa mwaka 1972 yazali wa kunaku z'omwezi 25 November buli watu yingida omwezi gwa November na Uganda aliye atulaba njagala okimanye nti oba oyingidde mu mwezi ogwa birthdays nyingi ezaba celebrities abenja ulo era Queen Sheba emabiga kawo wajirabye eranga gwe mwezi gwe nyini nyini gwe gumu omuli birthday ya Pastor Aloysius Bugingo atenga gwe mwezi gwe gumu gwe nyini era mukyala wa Pastor Aloysius Bugingo amanyikidwa nga Susan Makula Susan Makula na yeye abadde birthday yenge nakuzongweza 23 omukyala ono atena yeye abadde yongeddeko omwaka mumbere yo fabane ku TV twagala tukosoma mukisagono gwe nyini nyini tuagalize omukulu oba Pastor Aloysius Bugingo musajja wa Katonda ono amazalibwa agomulundi ana mu munana agendo baweze miaka ana mu munana ejobukulu Pastor Aloysius Bugingo wana ku Nekoz TV twagala tugambe we wish you a happy birthday Pastor Bugingo aweze miaka ana mu munana ejobukulu eranga butereva mabiga kawo twalaba ko muchala we bamuyita Susan Makula omuchala ono mabiga ko yategekera ko omukulu Aloysius Bugingo ka surprise birthday iranga buli kimu kyatambulira ddala bulungi nnyo ku birthday party omujukira bulungi abagira bako bantu bali beyagala bweyagazi kwegamba omukwano gwali mungi nnyo iranga this time round tumanyi oba mukyalo ono ate agenda ba ategekera omusumba waffe ka surprise birthday nakuza omweza 23 of course yabadde birthday ya mukyalo ono naye omukyala Susan Makula nantaba twagala tukoyesa omukisa guno gwe nyini nyini omukyala Susan Makula nantaba atena fwano ku Nekoz TV tubenga tukuwishinga a happy birthday omuchalo nali mu media at the same time era yom ku bachala bambi bola manga bakaka mu muchala mukaka mu njogera na bulichimu whereby ina program jawereza ku Soul TV ali mu mbere omuchala bananga yonge do kunyirire wali saint manna okunyirira te kukoma ali mu mbere omuchala Suzani abasingo bunji mbadde mu ruddo kumanya chichi ali ko afana natya alabika mchala nyirira ddala bambi akasente weekali mchala mugagga alabika bulungi tumwagaliza happy birthday naye okubanga ate asobodde okubanga yongeddeko omwaka omulala abagala nabana babiri bambi bo balaba kirabika nti mukama Katonda ate ye yali abatonda nga bakubeera bombi mu mbeera nti bonna bo batunuulira balina similarities whereby birthdays zaabwe bonna ziri mu mwezi gwe gumu kati mkubena nti birthday zaabwe bonna ziri mu mwezi gwe gumu ate laba mukama bwajjaba leta n'abagatta ne babanga bakwatagana ne batandikirawo ekintu ky'omukwano kati mu mbeera eyo ffe wano ku Nekoz TV twagala tubagaliza amazaali wa bombi omukulu Pastor Aloysius Bugingo ewamu ne mukyalawo Susan Makula tubagaliza happy birthdays ye Susan Makula yeyongeddeko omwaka ate nga mukulu Aloysius Bugingo naye ayazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 November naye ate agenda bayeyongerako omwaka oba gweyongeddeko dda nge ku Nekoz TV tubagaliza happy birthday update season na ezikwatagana ku bantu bano tujaba tuzikutuusa ko ebyaka bibyo na tujaba tubikuweereza amanyanze original benja eranga obalaba o Pastor Bugingo gali samchala we ku ka cake kwe kamanga bali mukwano muyitirivu mnanga tana subscribinga atu wano ku YouTube channel ya fe mu mutima mulungi bambi mwana mama tukusaba busabi please subscribe on our YouTube channel clickinga ku kigambe kye kimyufu kyola be kigamba subscribe ate bo malo clickinga ku gambe chonyi gene kadewali ate
ate ojaba ofuna update season na ojaba tozisubwa wano ku Nekoz TV. Sigadenze original benja subscribinga weyunge ku timu tovao. Kula smolula byonne byansibo weda sisitira nyiga nyiga abalunji mwe namwe kumire ku Nekoz TV, you know what it is, subscribe wala baby singa ne original benja toba suwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nekoz TV.